Yesu ke yesala tugenda basa tenete okuva banaffe aba GR Studios 12 Star Universal GR Film Studios 12 Star Universal Ulala Family UG Iranga King Jose the Rock Master nate intandi kwegenda maso yawandikidwa King Jose the Rock Master ulala ichali intandi kwa tandi kwa film kade no muga ya Faizo ye director wayo ichatandika butandisi tugenda maso kade no mukutandika mbufunze nakizino mukojo gonsobedde gulimo obujirita limo obujirita ichali mtandikwa nenda ndio adoga machi sokolindeko nenda kulya bulungi nnyo nawe naye mibeera kulaba munange kati kamera olumuzi bazindaba zembeerawo nkulowoozaako naye munange n'amanya bw'anaamanya weebuze linda komaawo yaani gw'ogambye Jerasman ebbuba ye firimu etandika ennaku nnyo mabega nga ono tebannamuyoola ekyali ntandikwa egenda maaso tulengera omwana w'obuwala ayingira obuyingizi mu kitundu era muga ya Faizo agenda kuzanyiranga kojja omulimu Simenta wene ekyali ntandikwa omwana gwe tulengera ayina amatwale gayingidde ntandikwa firimu Sekerevu Ibrahim ekyali ntandikwa efirimu egenda maaso mwana mulanga ayingirawo entambula yekulagani yaviiridde ddala lugendo lwewala olugendo atambudde lw'amaanyi okulayikani atuuka oba gyali simanyi ne maama wanne mwala gwano baguzimba nawo ebintu bikyuse nnyo oba lwaki bakyusanga maapu y'ekitundu omanyi maapu y'omuggeto eba ekyuka buli kadde ekyali ntandikwa firimu egenda maaso kati wetuve tuddako maka g'omukulu gaagano King Jose the Rock Master ulala mwana kyekiro kati agenda maaso ayina gwakubira mwana mujebale mwana kyali wange mwana kyekitambula boyi kweni muliwa kweni gwatubuza gye tulyo twagaza kigwembulyawo oli naawe ye King Jose ekyali ntandikwa naawe togaana kumbulirawo oli ekizibu kyanina kyakukulaba njagala nkulabe bambi kintu kino ndi bubi bannange simbadde saagala kyogerera ku simu naye ng'ekyamazima sente ze njagala waliwo embeera ekwatako muli n'otunulanga lunkupe kati mutaka embeera gy'alimu ayina embeera emunyiga kati ngamba ku bakyali awo munoonyeze kasene bannange basajja bammanja naye omanyi omupangisa okujjukirani abangi bwange azuukuse ku makya efirimu egenda maaso era oluzuuka ng'atandika okubaakwa ku busimu waliwo abantu abatakolanga embeera ebanyweza yonna akuba ku busimu awo zakankube ku busimu awo nga nno tuveeyo tugenda okuddako eri bano abakyala abaana bawala abakeera okwenyinyirira tebamanyi bizibu ebyo tebalina bizibu ebyo storage kadi yasanga lubayu kadi lubayu gwogamba kinaye uliriza lubayu gwe badde nkulaba naye kati kankikugambe omanyi olwo nkulaba mutima ogukubaganya bulala n'empula nze nange ebiwowoolo binyimukayimuka kati muli nfuna ebbugumu ate nembuguumirira bwenkyamuukirira nensituukirira kati nze nambugujja naye ekintu kino oba okulaba bibulwe nkulaba n'ogaana okuba nga obaako kale okuyimirira naye leero koyimiriddeko enkikugambe mwana muwala ali mukuwuliriza omuyawa ebigambo bimufubutuka alinga yamira akatambi naye nze nga nina omusajja leka naawe tebaba mu kifulukwa nange ate siri nti nange ndi musajja gwe ndaba nga kamukukuluba omutima omanyi bw'oguyisa gwe omuyaya atabuse omuwala yanyumirwa bunyumirwa alinga yamira akatambi yakanange lubayu amuzigira mu jjiya wali gwe kyoba olina okumanya nti yenze
yenza kasimu kampe nkakube naye naawe ekintu kino kijjemu nate kuba olumya banno olumya kenyamba ginyigemu kigwe leka kunsa ku lubaati mwana mulenye enamba nagiwaayo kyekyo omunigo olumu w'ennamba alabirawo ng'ali mu kuwandiika alaba ng'ali mu kintu mu njawulo wakati gwe tajaki kunja lubayu ekyatandika kale nga womanyi munange emyaka egyo gitawanyiriza ddala nnyo emyaka gibonyabonya oliwo kanyusi akasazeko kumpira njagala kutuma ogenda okweregereza gwe kyomanya ngenda kuwa buli kyoyagala asisobola kukubaganya ekitegeera kanjagala okasaleko waliwo nokaliremu oba kyalaali bro kastonka kasama bro yakunjulisa mwana okubanga Ikyo yanema ujajifuna mundo Usegera my nigga. Goba kitegera my bro. Ye nama ngena jifuna. Akinjagala okukikole kati. Osegera. Ye ngende de ona yebyango wo ino bifunira mwana. Agwe wesirikire. Na wonyeleranga mali yangu weri. Alali nigga. Ngenzi. Abayayi b'ekibuga baagala okwanguya embeera. Ekyo. Mwana ekyana kyali kyankobadda kino mwana. Omuniga alina ekiwala kye yalabye kati alina baatumayo kale waliwo omupangisa atalina amuza akuwaayo naye talina kyayagala nga tulo aye teyeesiga bamulirwana kati engoye zonna azambala omulundi ogu zonna singa abeerawo embeera ey'ogugumuka teyejjusa ndi oba alina kyerabidde eka kuba aba agenze lumu efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso ye King Jose the Rock Master nerengera mazima ate banange embeera ey'obwavu yayitiridde omuntu ayinza okubeera awo gwe n'ogamba nti gundi alabikako naye nga baaba ewaka gy'ava oba mwana wa buwala oba otomedde kaakano munange bwe tuveeyo ogenda okudda eno waliwo ageza kulikani atayalisa eddigobe ali mu kuwaata awaata muwaasi era muwaasi tugenda okweregereza omuwaasi ye mwana ono w'obuwala gwe twalengedde omwana w'obuwala gwe twalengedde ng'akwata ekuba alina ekitundu kyayingira naye yatuukira mu ffumbiro omanye engeri gyayombayomba ennyo njagala asange nga nagize kuba tufumbye ajja kuba munange awo mba muyina ne tudda mbaniga storage ize kiki ekiriwo wagwa naguti omanyi naguti omanyi embeera si nnungi naguti bajja mayika mu baganda bazibu nnyo naguti omanyi omuniga ye muntu akuba oluyimba nga luluyimba ng'ekikwekwe naye muli abamanyi nti eyo hit ate omuniga nayimba oluyimba n'omugamba oyo gasi oba owedde bw'oba kyaliwo enkya kakomando oba toliiko abaniga baagala obbawaana kati ono agenda maaso yeewaana lubayu alina engeri gwe yaguddeko mbu n'amugyako enamba era wetwogerera ali mu kintu lubayu ali mu kintu munnange nze nange naade ensindisa yanga mwana nina kiddemu kye nalabe mwana yanga njagala ayingizewo akanamba baabo ebyabavubuka ebyokola biba bitono ebizu biba bibiri ebizu by'omuvubuka biba bibiri yalidde yeebase ayawudde obudde obusinga babwakubeyuka baabo batunuulira bakazi bulungi bwabwe kiwala kyali kiki noono naye ebizu bimuyitiridde awulira enjala emuluma teyeetegeera
Jose kali mu mwenge. Kati bano beebuuza munaabwe gyali balina kyali waabwe Jose. Kumbe Jose ali waka mu estate. Ali mu estate agudde. Owai. Bulangiti yennyini etunulanga ettundubaale. Talina mu nnyumba kintu kyalina kifaanana buyonjo. Temulimu wadde ekidomola oba ebbaafu. Muzigo guno akabonero akalaga tanaaba. Ekyobugagga simu. Laba engatto. Eringa ey'omulembe ogwaggwa. Si ya leero. Ekyatandika butandisi. Munange. Olina okwegendereza. Naye tumukubira ekikuwa ebintu bya Jose naye nti abeera yeebuzaabuza. Nedda ngeri gyali mukwano gavfe tunaagamba ki? Azaala ekibi akiwongererayo waffe. Ne bajja bamukubire. Kale. Bamukubira. Kale. Wano mukafo. Weetuli mu nfo weetuli. Weetuli mu nfo oliwa. Yes. Amen. Ogwana guno bannange. Agambe kalinye. Bwajja alinnya boda naye wa boda. Emisinde jadduka era bayenkana ne bajaji kajja tugamba alinnya boda. Kumbi amyanizaawo. Kasokka. Bamumanyi. Kakati. Firimu etandikidde wano. Ogenda okweregereza. Mutaka abaako mawo omanyi okubanga wavudde ewaka. Ani yanyingiridde, ani yanumbye. Katonda watu. Ewaka tasibaawo tewali kyakubbamu. Naye atuse akaaliwo omugenyi. Nnyabo. Kojja okulikayo ku mulimu. Wazeddi kumaja era de kojja. Sayinza okusanga kojja. Oli tannamunyega. Naye. Naba bwaswakina. Naye. Omwana ono. Mwana gwe. Zunza njuki. Naye gwe nojja okukyala n'otazunza njuki mugenyi kyajja n'atagamba jjajja. Kojja bamumanyi. Bw'omugandi nzije wakanga ddukawo. Tadda. Kati kojja oyina mugwira bugwizi. Kati yenyiga nnyo ekiwangu kye kyeyadde abaze buli lunaku minwe ebiri omuyaya kiwaase kyonna kyakyamisana. Why? Kale nno nga yeekaza. Kwe kujja mbuze. Munange eradde. Yasalawo amubuuze kiwala kya mwannyina naye maama. Mwana. Nsanyuse okulaba. Obedda wendi ne ngamba kojjo batajja kiki naye. Toyisiddwa bubi. Nedda wenze era muneemanye ensiba w'oyo. Ne ngamba kampaate eno ejja tumala yonna ogiwaase. Bulukulu manyi ebintu bino byakekkereza. Ebintu by'ekibuga bizibu nnyo. Kati kojja ayagala naye abeere munene ng'ono. Tolaba bwogeze. Muwala wa mwannyina kati gwe tusooka olabe wano. Njagala nange wange wenkane. Ageraageranya nnyo ng'anyweza. N'ekifuba ogezi olaba nange ndi mutono. Ageraageranya nga bw'anyweza muwala wa mwannyina. Efirimu egenda maaso. Tugende mu nju. Webe eyidde ondeetene. Tojje kuliira ku lubalaza. Nkuteerewa nkugambye bwejjo ojje mu kisenge. Kati gwe buli kuba kati muna omubiri gw'olina naawe ekintu oli muntu mukulu okiraba ekyo. Kuba kati nze wemba munange kojja naye naye kati by'oŋŋamba sibitegeera. Olinga ŋŋamba kati ate emmere weba eyidde nja gikuleetera. Eyo nja gireeta. Kojja ono ategeeza mmere oba ategeeza mmere omukisenge ng'eyidde. Kojja yeesunga mmere oba yeesunga mmere. Yangu ye mmere. Kojja yeesunga emmere. Yeesunga mmere kojjano. Firimu yiino
munange ogenda okuda jangu wano abadde asiikudde atandikanga Toyota empya obadde olagawa nseereddemu awo lwaki toserera ngodda gyolaga adde aserera ddadda mabega okimanyi mbadde nzija ebintu bino nagambye ntya saagala weefuule fala ku nyumba eyange sente bwe bazikulemye ennyumba giveemu bagitwala abagisobola nyenda kugula ikani ebintu byemikanyuga ebweru yo oyina mbimeka nja kanyuga obuziina abo nakuwa wiki 2 olalo ogenda ofuna sente olalo olizibega nopadde sente olina nakuwa yamugaba otampa sente ogenda gifuluma tasasula yoze tasasula mu nju osiba mu ttamiiro ennyumba yange obeera ogigadde abantu abanipadde sente abalinamu amagezi oli awo ogenda kuzunga efirimu egenda maaso kuva mu nju yange ngenda kusibiramu kufu tojja kulya gwadde akafalisa katulabe ludaje bigwera bannange sente zireese obuzibu naye nno Katonda baba yakulumiza ennaku tolaba ndi 6,000 gy'asudira bamubanja 6,000 egy'omwezi kali nga tayingirawo mu bakyalibe storage leero akenge tekamuliiko buli wabeera akenge kamuba ku mutwe banne kye basinga omwewunyako mwana muve mu bintu by'okuseka sinnanywa omwenge nze gwe mulaba omusajja mmanja omusajja ngambye agenda kanyuga ebintu ebweru mufo ky'okumbulira ekiddako buli mu kunsekerera busekerezi naye naawe sente gukusinga omwenge gukusingira embaga ey'ebitooke lwaki bwofuna sereza abantu tusasulayo munsonyiwe nammwe mumpeeyo esente Kadoni yamugani nkwadde 6,000 naye sente ezo nzikuwadde bamugamba tazinywamu omwenge ono amuwadde 6,000 gye bamubanja kati ate giri ku ssimu yawo zabamwongereyo 3 gyoze muyayi alinga tamanyi bintu bya mugaso mu bulamu bwe omanyi namwe kubuzeeko sente omanyi omuntu okuwa sente z'ennyumba aye n'omugamba akweneeza ekyemisana kwegamba wabawo abaavu abatamanyi nnaku yaabwe lyamugamba sewe ebyo byojja n'osula mu nyumba yaba n'otasasula ojja tuwulira sigenda zinywa ngenda ziwayirwa ba temumpadde kyammere kyekinkoze obubi nyinza okukemebwa buli kaseera abeera ababonyabonya kyali waabwe kyobola bagamba ni omukwano gusinga oluganda efirimu egenda maaso kyobola bagamba omukwano gusinga oluganda njagala olabe munnange kaakano bano bakira baluvannyuma bakoze ensobi essendo zimuwa ku ssimu bandi badde essende bazeesasulidde kakati no ne tujja tudde ewa kojja kojja ali wano naye alowooza ebirowoozo bimulinga ebirowoozo baleka aliwo ebitali bituufu sente nezo zibuzibulala nange ayina ebirowoozo bimulinga ebirowoozo Mukama Katonda simanyi ngeri gye kati omwana mutu nagaa naye kujja kiki ate alinga ayombera mwoyo kati yamugaa kojja buzibu ki namugambulira mutabu kiki ekikutawaanya oyogera ki pulira oyogera oyina obutonotono weerumaaluma agwa mu nsi nze sikimanyi kati ng'asooka mugamba omanyi ekiriwo esente egula buto nawe olegula akasabbuuni omanyi sente yebuze gyenjogerako sente eyo yegula sabuni kuonaaba buta afumba n'amanda na bikini emmere naye munange bibuze
akasukaali n'ebintu ebirala engato wekutuka kati yeebuuza lwaki n'omwala ono okujjako ennaku zino abantu abagenda okukyala bajja n'ebyokulya bannange bwe muba mujja okukyala gye muba mugenza okukyala tewaba bintu bikozesebwa ate munange abantu abamu abajja ava ng'embeera egaanye n'asalawo agende gy'alaga akaluubiriza abeeyo ekimuguddeko kubanga nze akutadde mu bizo kati yamugamba munange embeera eno sibanga nze ankuletera okulowoozesesa ennyo kanze akumenya togamba nti nkumenya kojja sinnakyogera no ndaba otunula weewuunya olinga eraliikiridde emmere oba nti nze sirya nnyo kojja era buli kimu tusobola okutegeeragana namugaa ndi nedda muntu omukulu alowooza bulowooza wabaawo embeera weetabuka omuntu omukulu naba nga alowooza owulidde kati nga mugagwerekeraawo okweraliikirira nze ngenda kulabika ninkufunira omusajja ayasamya agamanya kati nga mugaddamu osinike kati kujja tayagala ate muwalawo aleete musajja yamugamba saagala kunsiruwalirako kakati munnange firimu egenda maaso olunaku olwaddako kumakya temumanyiira gwe baawadde sente agenda asasule wuliriza gulawo ennyumba eringa yamulya zaawo temuli kateni temuli ki kwega tesikiriza mubbi kukyamawo munange ng'asituka awulira konkona anoonya olujja alulaba naye lowooza ku kyekibuzo oluki nzija nkyanoonya lugirindako ndulabye lubadde lubuze oluggi lubadde lubuze yegwenera wadde oba nojja oba omaze nojja tunulira firimu obanja meka sente z'ennyumba ziriwa leeta sente z'enju sente z'ennyumba ziriwa mpa sente zange lindako ye landiroodi amulaba ni landiroodi leeta sente onywa bunyi mwenge wakanywa onywa tonangira ofunye kasasiro sente zo weeziri naye nga bwakedde talinaamu wadde 10 banne we baamuwa sente yasibira mu nguuli we yamaze okubooga nadda ewaka neyeebaka kati anoonya naziterese omanye omwenge ogunywa ne gukufuula aloota nazitadde nawala tebazitwala empala ayambala 2 naye omunda ebeera sepuhama wotompa sente zawe ziri gyadde 10 nzijukira mpapa ki kwatamu awo kiganda kye kwatamu awo kiganda kye basi nzirabyo kalaye ezizo lulo olw'etteni yamuwa lwasa zebiralo 10 ani gwowa olwasa biralo 10 zisebeze kubanja zisebeze sura ennyumba ezo sente ziri 12 emu bw'ogatako n'eziro nnyingi tofuna mitwalo 10 vayo tomala kankanyuga eno ennyumba olayika n'okumanyira omanyira n'akafalisoko nkasigazza kali waliwo toto wa mulirwano olwasa gwe baluwadde lwaki sente nnyingi ozigabiremu genda wama mwana nga ogule switi omwana wa mulirwana bamuwa lwasa agende ejovani basi
tojja kungobawo wano nze nnyiniwo wange sente nzikuozikana era wafuluma ojja kunoonya Jose the Rockmaster ulala efirimu egenda maaso ebbuba laba walagi ate ayina engeri gyapikamu amatama ago ne gaba nga tube omulaba avalinga emirongooti zino ezisimatto yayawasiibwa akenge kisiraani ng'ennyindo z'embwa kaakati bwe bamala omugoba ngende enooba eri abuuza makubo nkozesaani banne baabano boobusende bwe babukkiriza naye buli omu alina ekizibu kye jjukira walagibwa omunywa kutumatulo laba bwe yeebaka ebyo ebibuloka bibaamu emisota gukwezinga mu bulago n'ogwamu ettamiiro kakano banne baba bali mu kutambula gwe nga tebasanga musajja mukulu musajja mukulu bamusanga maama gwe musajja gwogo omwengo ogwo ovaawo musajja mukulu bamusanga ogenda naye otuswaza bano kyebasinga obutayagala kubaswaza kuba ensi yonna ekimanyi mikwano gye omanyiwe mubeera nga muli ba mikwano munnammwe naagwa ku ttale mwenna giba gyemize kati obuteerabisa balina omugyawo mwana otulabisa mwana ali wali avulula naye nammwe muwaayiriza bamusanga atamidde embo bamuwaayiriza tannanywa kakano wetuveeyo waliwo kayungirizi kali kayungirizi nga tagwa ku muwala wa kojja waliwo ddiru eriwo ddiru ebaluka ddiru eriwo mwana ddiru eriwo gwe kyoba ino omanya zino sente mwoli eno ddiru nsavwa gweno ojja mwebaffe wandiikaawo kali nga mugamba ssaamu sente yiyo ogenda ojja wulira kasimu tutu nga ddiru eyiseemu yiyo naye agwasinga ng'amuwa ennamba ye ng'amuwa ennamba ye mbu waliwo ddiru abala baagala nnyo ddiru omanya mulimu akasente musanze eri ku kkubo ng'agudde mbu ate wamugobye mungu kaakani munaye nga tukomawo walandi roodi musajja mukulu bannaffe bakwata ekkubo ne bajja omubanja sente mmeka bano ng'amugamba sooka otulule sente meka zobanja kyali waffe kweni emyezi 3 agulewo mupadde sente eno enyumba si ya gavumenti kale bamugamba muggulire yeebake sente ajja zinoonya kweni apaana naye okubanga bakubanja emitwalo 10 emyezi 3 ennyumba eyo baya sente mmeka omwezi okuggyako obunafu bw'abavubuka obusitamye emyoyo olinaku kasente ku simu awo obudde buno mbadde sinako naye obango kale ono kyeyakola nga mugamba landiroodi katukuteereko ku simu nanywa omwenge bwenaku enyumba eryawo ennyumba ekyuma yonna sigisasula bamusasulira nsasulire naye okumanya ono omwami munywi yanywedde emitwalo 6 gyonna gye bamuwadde landiroodi namuwa olwasa ku makya efirimu egenda mu maaso kaakati munnange nemwe musoke muki kikyalisoke muki enfala mumuyita kyogezaako enfala mumuyita mujaddawo nanywa omwenge nga talina makulu soyogera nga bintu byasiri ku ttaliwa okitegeera bannaabwe bwe badde eno balandika okuleka ne bakola kimba emulugunya landiroodi ku kyabagambye balina okuba ne beegendeeza omusajja naba ng'anywa omwenge bwe gutyo
nene mubanga mufula mikwano gwamwe muli bantu kikula kinnammwe kati ate bayomba buyombi omanya abaniga balina kye bayita one love ne lwakuba omuniga bw'ataamaataama nnyo naye balina kye bayita one love efirimu egenda maaso kakati batandika okiraba nga byonna byonna bye bakola okuyamba munaawe bafaanako n'oyo eyawa omuntu engege mu kifo ky'okumuyigiriza okuvuba kali baga balina okuleka ne bamutwala abe nga bakola kubanga omuntu wabanga sente zanywa nga yazeekola naye amanya obuzito bwazo n'atandika oziwa ekitiibwa kali baga balina omutwala babe nga ayiga okukola. Tugenda maaso nkale no ku makya agaddako ziba ziri mu ssaawa 4:45 nga tujja tudde erudda. Bannaffe bagenda maaso ku mirimu gye bakoleranga bazimbi era bagendanga okuzimba ya tugenda maaso bannaffe tugenda maaso lengera ku mirimu kwe bali. Jukira baagala nnyo music, baagala nnyo okuyimba, kale sente zaabwe gye ziva si kumpi. Sente zaabwe gye ziva bambi si kumpi. Tugenda maaso. Babo wewe bali ku mirimu gwejoki bulamu bw'omuzimbi nabo bwakuwala mpa nnyo. joki mwana oliwa joki sisole kimwana bwe kiki ekiriwo obusande bwakuladda mukomba mujuyisi ezibu kya kaakati okuva le bamuleeta otandika okukola Jose olumala omusasula ez'olunaku ng'agenda akomba mwenge kyokka bali bamanyi ndi waanaayiga okukola naye kasita ekirungi era akomba gugwe akombaze kuba luli abadde nga bamuwa akaaba ebizibu ne bamuwa kale nga alinga mutabani waabwe
ate omwana atawuliriza mwana atalina mpisa. Tugenda maaso. Ono naye alina gwe yasindisa ogenda okukola ekicuba. Alina gwe yasindisa ogenda okukola ekicuba naye tebamanyi oba ennamba bagireese. Tugenda maaso. Va ku simu. Omulimu gwo gwakubeera wano ku simu. Toyagala kufunga, toyagala kukola kintu kyonna. Kyekyakuleeta kubeera ku masimu wano. Emmere yonna wagenze giwaata. Ku kyalo kuno. Owatenta mutulina olumbe. Nja tokuvuga muwawa nkubuuza tulina olumbe wano. Lwaki wagiwaasa n'ogimalawo? Okudiibuuda okwelye wamwe engeri wenna oyikolinge emizente. Tugenda maaso. Ova mu kuzungana buzunganyi. Kusaba wote wanayimbanga nnyo. Genda mu studio. Londawo gasiyo oyo. Wotaddewo. Ewa kojja embeera mbi. Era wena wagejja olukuka bwereere. Bwe totuuse ku nsala gy'onaagenda. Nza kungowa. Bona ayogera nga kojja busungu lumuluma nnyo bulwala bamuwola wono ng'atambula nnyo. Omwana buli watambula ye kojja aba amanyi. Omwana ono ajja kuleeta obuzibu. Ekintu n'otambula oba yuko olinga kiki. Sitegeera kiki otambula nnyo naye gundi gwe. Emmere nalisa eri mu kiseero nga nnyingi naye mwabaddemu amengirifu n'engamba kansi onanga watanijemu ekyokulya kye. Baabo yonna oluwata kojja ayomba nnyo omwana ono emmere gy'afumba nnyingi. Eyo endya tetujja kugisobola. Kati yasooka nambuuza gy'abalaze. Kani gamugambadde ngeze kulaba mukwano gwange mbadde nno mulaba kuba yangaye ngende mulabe. Mulambuzi wafuuse kyerolerwa. Kani gamugamba kubale wajja wano ky'ogamba olina okulaba kandi yeggwe buli omu amusanyusa buli wakulaba. Saagala. Nekiwera n'obeera nawe n'obeeyuka obeeyisa oti ozinga kiraba ebiviiri bikiringa ebigoogwa. Addaawo. Kyekyakujja mu kyalo okujja kulondoberera wano. Newaka ne wakyafuwala buli omu wonna ebikajjo byasuuliddwa kyokka yabisuula. Oli eri wenna ogenza ogegera bugegezi. Saagala. Ate weegendereze. Nga bwe nagejja omutwe. Simanyi oli mukunvuma. Kojja mweraliikire omanyi oba ku kyalo nga egwe alina omutwe omunene. Tugenda okulya. Buli omu oba omanyi bakugeya. Kojja onvuma. Ne kojja naawe onvuma. Kugambye akuwadde ki? Oyo gy'obadde olaze kikyo gyeyo. Ebiyindo bye. Kuba oliwo okutambula n'oddaano ng'ojja ozimba ennyindo nga tolina kyojjeeyo. Sookweyinzako. Kali wa katono tukalabe. Kojja kale abadde alina kya mbadde leeta tulabe. Kumba omwana ono gy'ava waliwo omulenzi abadde amwagala. Efirimu egenda maaso. Ezo sente ate obadde okozesa bubi. Entambula ye badde erimu akanigusa. Bulungi. Naye kino ky'okoze osaanidde nkuyimbiremu. Kojja okulaba ku mutwalo ze sente zaalwawo ofuna. Abeera mu 3 bido. Awo atambulira aba afunye nnyingi 6 ng'ogwo mugano. Kati omwana obwala wunayingidde ono omutwalo. Ulamukene. Katukekkereze mutwalo tugulyeko ennaku nga 7. Tukube fulani. Era njagala tubenga tukekkereza ku mutwalo olwaleero tunaalya mukene. Kati njagala oguleko mukene tampekemu tugirya wiiki. Yingira mu nnyumba tulabe ekiddako n'akakajjulumako. Yanguwa. Ne lwaki kojja buli wasanyuka omwana wa mwannyina amuyingiza mu nju
yanguwa tulabe nga tulaba kojja ono wenjagala uno ng'akati munnange uno wenjagala uno wenjagala nse buli olukya mwegomba obudde bw'ekiro mulota essaawa z'emisana nze mulowooza munnange kakatuddako eri abaana bawala ab'oluganda bano kade neyagaa munene essimu yeevuga nkeni oli otya nkeni wendi bannange oli otya munange omubalagavu nkeni manaye ndi wano mbadde nkumiisinga bannange ekikunaawo olwawo ennyo okuba essimu kumiisinze nnyo omuzimbi negozange n'ebyalaavu kati ssebo omuzimbi akimanyi omanyi mulimu abazimbi abeetegekera ng'eza wiiki ziba nnyingi ozisinga ez'obulunaku kale esseene z'omuzimbi zino omutuufu teri mukazi yenna yandibadde azirya kuba mubaamu okwetika omusenyu ebbulooka 99 zizitowa naye omuzimbi ali eri ayogera kibeesa adodooma kumbe ono lwawulira oli wadodooma amanyi oyo musajja sente baba bajja kukuula ndi eno wadde kati wadde njala nekubeka akataka nzije mbe nkulaba mu nfu okimanyi naawe buli lwenkulako engeri omusaayi gye gutambula owulidde okubulako gondeetera okulwala ebirwadde byeseetegekedde mwana mulenzi ali wano ng'afata kati nga mugandi ngenda kuba nkulinze anange nkagala nnyo nange levo ziri mu nsi ono naye waawulira ku muzimbi wepoota waawulira essanyu maama kati ono yamugamba ni yinginiya amuyise naye abayo beewa ebitiibwa bw'abeera eri ku kizimba amuganze yinginiya erya poota livuga bubi matu katuddako ewakojja omukyankalamu muga yafayizo efirimu egenda maaso omuwala uno ali ku ssimu omuwala ono waliwo eyakutte essimu ye era essimu ebeera bize essaawa 24 lwakuba kojja ye kennyini yeeyisanga mbega kwegamba ne kojja naye omusaasiramu muwala wamu mumwanyina yoyo bwatyo bwali kati tekindaba nga kyekwese eno bakigamba kyessimu z'emmanju ezo zinaabaamu omulamwa omwana okwekweka n'alyoka dde olaba bw'amwenya kiki bye bamugamba lwaki amwenya nnyo musanyufu omwana musanyufa bw'atambula badde eno bwadde eri omuwala ono bw'afuba naatega okutukulinga muzindaala si muzindaalo naye muzindaala gwe omuwala naye balimba agudde mu bintu by'abandi kikikojo obadde ki okulira ennume wabaawo endala ndi wano nongoosa budomola kojja mbadde nninga alabanga abadde ava eno ebintu gwo bisudda gubadde munyagwe gubiguddemu oba konkome naye wedde ani ku budomola kumbe omuwala yadde bamuli bize
naye ng'ekyamazima muwala wa mwannyuko ku myaka egyo waliwo nno n'abantu abanoonya kwegamba ebintu oba okukola batya kuba omwana ono okubeera ewakojjaawe ng'ali bw'atyo efirimu egenda mu maaso katulabe ludda gye biggwera twaga tube nga tulaba ludda gye biggwera ne firimu yaffe naye ng'omwana amugambye kojja obadde onningiza ate lekeraawo okola otyo ebyo ebyokuningiza sijja bigumiikiriza lekeraawo yeefudde alongoosa bw'alongoosa ekyana kino ani akikubira essimu naye kojja okububira omwana wa mwannyina kiki efirimu egenda mu maaso kakati munange kwate kuba okudda erudda waliwo eyakubba engatto ye omanyi omuzimbi ng'amanyi okunaba kasabuni owakawoowo ng'amaze okunaba kasabuni akakawoowo omuzimbi aba muzibu efirimu egenda mu maaso toyinza nakumanya ni yasitudde ku bulooka emisana efirimu egenda maaso ogenda okweregereza property master ayunzeewo akalayini kyekyo omuyaayi omulaba ngene ebikibigula naye noli omuwala gwaliko ssebo si mwangu abamukubira amasimu bangi kati no munange wayita ennaku 2 tugenda okwetegereza waliwo omwana muwala wuno ajja atambula mu nzikiza akomawo ajja atambula mu kazikiza akomawo efirimu egenda mu maaso kiro ebintu by'omukwano byafuuka ebirala bwakuba essimu ajja yeegezayo ngenda naatera otuuka ne maama muneina amagulu nzenna ganfuuyirira efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso akomawo gy'asula ali ku ssimu ayogera tatta njagala olabe nga takonkona Baby wange sisi wange ng'akonkona muganda ugenda okwirikiza bannange ng'otambudde kiro bulala ne muneeno neeraliikiriza obudde bw'otambula obugenzi bw'obuti ekintu kyo si kyabuvunaanyizibwa kati obedde ono ye alaba tv naye namugamba naye okutambula ekiro si kirungi kumbe yinginiya amulwisizza ava wa yinginiya olinga akuba nyondo na spanda yesimu wagitadde banange nkubye esimu togikwata tugenda maaso obudde bwa kafyu mbulaavu ebyo mulavule
Kakati munnange olunaku olwa Sunday bannaffe baabano bamanyi okuŋŋaanamu ng'era b'omanyi ab'emikwano embanga muli bakozi nga mukola ab'emikwano mufunamu akadde baabo mala kati tugenda soka tukikubemuko wale Chakabi kale bro man tugenda uliziganya maji tugenda uliziganya amafanga kwe kali kale maji kale chakabi aya papa kale tujja kudda mu maji otuka ize maji wange chakabi kale boss ale papa kati nkyekiddaku sawa tuyingira tugende tukigire esege leka nawe leka nawe oba ino baba amu wali mubinyo segera my bro kati enzige zonna zizo enzige yange nawe ogitegeera beewaanira mu nzige omanya biddemu nenga gona manyi kati sebe enzige zafuuka bakyala abo yomi abayaye bakola nnyo kuba enzige z'ennaku zino sizikyafa awatali majja kati nga mugato eyongereyo bannaffe nga bakwata kuba babe nga bava wano tugenda maaso ne firimu yaffe era twagala kumanya luddawa gye bigwera bannaffe nga beeyongerayo omanyi okukola kubaawo naye ate si kukola kufiirako ofunayo akadde ne muba nga ate mutambulamu ne mulya kasente kammwe kati balina enfo we baatuukira bannaffe nga bayitawo wadde tebalina nnyo kamotoka kali awo kuba abakozi mbaamu ne ku kamotoka naye bakyavuga photoshubish ekitali kibi nga bayingirawo obwavu tebugaana kuvimba mukola olumu nga batumya byakunywa kasoda nga bakaleeta abakasimiri nyofu nga bakayita kasimini lyofu simiri nyofu wasazeko ddero sewo nawe nobayo baabo walotero kiringira kati munaabo yabaleeta ye wano watera okulayikania akiringira mukaawo kakati n'oluvannyuma bannaffe tubalengedde bakirinzeemu nga bwegambye ndi bwozikola ne ziwera oziryako tugenda okuddako erudda waliwo endongo etabuse kojja laba kojja panna kojja kojja mbona tabula wata kojja yatabuka wamureba kojja yatabuka taba endongo naana bakyali mu ndongo nga muwalawe ennaku zino muwala watambula alina kakasoda anywamu oba essanyu leero alijjewa kuba ebiseera ebisinga abeera mu nnaku ng'anakuwadde kati muwalawe bwajja ng'asooka atuula wali naye nno nessebo ne kino kiwala kina kye baaba embeera zaakyo zakupanga bwe kitulako mu ttaka kati ssebo kyatuula wali ne kimuwulira kifa enseko ne kidda mu ttaka kati kyaseka enseko kojja nga tamanyi
Bana. Banang. Banang. Film egenda maaso. Film egenda maaso. Omuwala afa. Kojja. Banange. Naye kojja ko kasanyuse kano kyo kyakimanya engeri kojja gyasanyuseemu walabika waliwo ekipya. Kojja muziki kukunyumidde nakundaba yeewuunya kiki kyonna kyonna ekituuse kojjaawe tamanyi nti owedda muwala wamulaba ng'enseko zimutta tandaba nakumanya ni waali muziki guli matu nze nagenda oba oyinamu soda tolabanga soda eyo ya 10 oyina osanyuka lengera ettaka lye kadi yamugasiranga okojja bw'osanyuka bw'oti akasente bakanteereddeko ddo waliwo abamuwadde sente kuba endongo kojja essanyu lyonna erimutta kasente bamuwadde akasente waliwo abamuweereza kasente kadi lyessanyu lyolaba naagenda maaso ne muwala we wulire kati kojja bazina ate atunula mu nju buli wasi kojja kojja kwata ecupa eryemu soda si wakunywa wakunuuna bunuunyi nga switi kati basanyuka bwe bayingira essanyu lwe limukwata bayingire mu nju omwana wa firimu egenda maaso kaakati munange bwe tuva eyo nga tujja tudda erudda waliwo akaduuka batundawo munanansi soda amazzi obutunda amazzi ga kaveera ayingidde aye teyatandika okukolakola kale alina gwe yasanga namuza gwe ng'ogubye musajja wattu seminti gwe yeesiganga ebizigo ate nze namanyirira ate olaba kati kirina bulinzi nange bwenalinga lwesulanga sifiri musajja bawulinga seba nga segase na musajja kaakati wulira ebizibu abakazi balina ebizibu buli omu alina ekimugana okufuna otulo ono ye nakyala bw'asula mu buliri yekka bwe baba tebamwawudde tasobola kwebaka nga tebamutoddeeko awulira ng'otulo tetujja alina kusula ng'akooye kwegabulwamu wonna nga kyekyo uyaze bamumanyi bw'ayingira aba ayingidde mugamba ati joseriyo ogera kaakati atandikira eri mu kuba okulamuza wano weguli basi bayina isi bimbo bayina isi gundi isi wota soda walagi masinike bwonna webuli ashonyirira nyona naye ebintu byebbaala bannange omuntu gwe bale
omanyi omuntu gwe bagamba nti onanyirira aba atunula ng'obukaba kati ono kuntunulaye njagala ompe kubanza endaba alejjula takyankwaya tafuna ku mandule waliwo lejjula supa ne mandule oli sebo yakolamu ali ku cupa kati okumanya omunywi wa walagi naye abanga mulogo bw'alaba abanywera ku cupa eri afunamu obusungu kuba ecupa eyo naye oba eba yabagagga nayo tugenda maaso anange weewunye ku mbeera gy'alimu essaawa eno yatamidde dda naye ayagala kwongerako oba kati agenda kwongera wa laba ekiri mugundi yatamidde kasita ono omukazi akwata amazzi amazzi ndaba ne gwe baguza yatamidde kanasooka n'ateekamu ekitundu kwegamba muli akuyiramu amazzi n'akuteekeramu akawo ka walagi ate walagi wayitirira ennyo mu kamwa ne tesita efa kati ko kali eno kasika akabbi kano kabba omutamivu naye ate erudda kamutaasa kuba anywedde nnyo omwenga aba asaana mazzi gumugweko yono ayagala mutemeramu onedo oli mukukobera bakasitoma gwe wayogedde nti bagenda kati era obagobi akapapula ate ayagala kyenyi bafuna akambe ne baabo bwe buzibu bwolwo kati otandise anokosha oyo musajja kammeka tompa obutwa kwata ennaku zino bagaba nnyo obutwa mwenge nywako tompa obutwa ate akatwa k'omumandule kakubalulirirawo awo wennyini mu nfo kwata oti agenda okweregereza baasi tujja kukwatira awo oyo biki byenkuwadde nonamata abadraka n'ekingo byekibaddaaki kati ng'agamba olaba ewanamata sikyaddamu kuba supaweeri abange bataddemu omululuuza kumbe wano bamuwadde mazzi bamuwadde mazzi yamanyi bamuwadde supa mukazi oyo adde oba atuguza kiki nali simanyi ne wala gyagaga aleka adde atuwayiseeko netuula eri ojja gwira firiji kuliko ebyatika vaayo omanyi omutamivu aba ayagala okunyumya gwanyumiza ayagala amunyumize mu kutu awo obenga buli kimwowulira nagamba konyirira ate kano kayina ebizibu tekebaka nga tekafunye musajja kaagala okawula ng'atandika muvuluga oli alina cupa ayinamu obujja akimanya ayinza omutwalamu obukazi mumala ganywa ebyenge bino biki byonywa katulaba bya ddala ono bwatyo bwagukuŋŋaanya anywa ku mwenge gwokuba nti katulozeeko tulabe mbwanywako endozo efirimu egenda mu maaso ozanya n'omutamivu ate yasasula kali sebo kyamugamba kimusanga ewaka kyagala mujjamu
Kakati munnange wano twatandikidde kojja atandika okujwa naye nga buli wakojja awulira obucupa abanga akojja obucupa abugirita mbeera eno ba yavuddewa kati yagenda okudda jukira abeera nnyo mu nju n'ekiwala kyamwannyina ate akibubira kati kiri ku ssimu ekiro nja kulasanga 7 awo 7 nja kujja ngono yeebase oyo ani gw'obadde ogamba omwagala okukamala otyo bulijjo ndina kiga banna gwe ngamba tawulira ani ayagala okula oyo ani gw'obadde ogamba okumulaba esaameka ani gw'ogenda osumagiza nga yeebase nkuwulidde ani gw'ogenda okulinda yeebake kojja oli just mbadde ku mawulire nkusse ndera essimu tulabe obadde okubira Kabona yani Kabona ojja mwogera okubeera nebbuba ku mwana wa mwannyoko ekintu ekyo kya buvunaanyizibwa ngenda mukubira yogera mangu nga mpulira mwogereze yogera omukwanira wano sebo Kabona kwanira wano Kabona okwanira omuwala ono wano ewange wennyini Kabona olinamu amagezi ate ye Kabona ani eddala Mikaire wetuulira waka wano tandikidde obwamalaya nedda kojja yeyempaguli omutwalo gwe basanyukira nenkugamba nagambako sente ozijje mu basajja mpitaako kati wekiba kubya kumanyira bumanyizi wano nkusse bussi kati tolamye nkusse tolamye oyagala nessimu ngikugjeeko kumbe kojja abadde n'akabiriiti oyo oli wano kirabe kigejja bugezi biwato ekigejja n'ebinyumisa gasiya pitaako kiki ekyaddirira mu kisenge wetujja otandikira ekyokubiri naye ulala bino bye binaba mu kyokubiri akuume kati okuva na leero manya nti era situwoni